Ekyatandika butandisi, katugirabe firimu yaffe, era nga firimu eno eya Nabagala Fiona. Ekyatandika butandisi, era tugenda maaso mpolampola. Nagambye egenda mukagwa videos, entandikwa firimu egenda maaso. Kibiriga Mustapha abalaba kaligi etandika butandisi. Mutebi Abdur ntandikwa, tugenda maaso ne Musisi Shafiki. Tutandika ntandike eno bagiyita Kabutula omusingo gw'amajiini, yawandikibwa Sewaya Richard Victor. Ekyatandika Kizamani Sulu Sejemba ntandikwa firimu, Gladstone Ike Kasozi editor waayo. Ekyali ntandikwa Nabagala Fiona locations manager. Tutandika kena Uganda kyaffe, era tugenda maaso. Kizamani Sulu nga ye director waayo, Gladstone Kasozi yakoze ku graphics, ate nga Mbabale Ivan James inajja abamulisa. Kati Muzaŋŋanda Asumani Kizamani Sulu Sejemba script advisor, Gladstone Ike Kasozi director of photography, Najemba Shila costume designer, ate nga Mbabali Ivan James assistant director, Nabagala Fiona producer waayo. Ekyatandika Kizamani Sulu Sejemba ye director. Firimu etandika, tugenda maaso, tutandise kina Uganda, tutandika butandisi. Kati aba akyali wano, ogenda okwetegereza abadde nno ali muku Waliwo atwala embuzi. Kaakati ono bamuloze ekintu kimu, genda obbe nga bw'oleeta. Kati anonya embuzi, ne tudde wa Jjajja Balugubya. Kaakati Jjajja Balugubya ajja ayita ayita. Mbadde nnoonya ekituufu. Jankubulire. Imazeewo enkoko teriwayo. Jangu olabe, kuba gwe kino kyetaaga ne jangu jangu olaba olaba okiraba kigitwala, okiraba kigikutte n'omumiro. Asi. Kibadde kigitutte, kibadde kitutte embuzi. Wulira empi, tosirwa nanga tereera tereera. Jajja Balugubya ekireetera abantu waredde ozeekaawo ne weebuuza omuntu azizza omusango lwaki bakulivansaawo. Ogwo omugumu. Emize gyonna emibi gisibukaawo. Kati olina okukuba n'okangawo n'oterezaawo. Baasi sebo kibadde kikudde n'embuzi. Kaakati sooka okiteeke mu mugundi mu nveera, sooka okiteeke mu nveera. Byana kwesiriwaza oli Jjajja Balugubya mulala oba embuzi teekamu twala. Bakikuba empi awazibu mu advance, kikuba empi mu advance. Kiteekewa, kiteekewa, kiteekewa no mukafo. Walula oleeta eno, tebanga bassa ekintu ky'abandi, kubanga ate ono engeri gyadde akigundamu abadde ng'atuga ekituge. Tugenda likulula nga buzibye bulungi, tulikulule, tuligende tulisule ku ttale. Ate saawa emeka? Nga bukutte bulungi. Kati engeri gye bali kube terikyalinamu kenyeenya. Omanye omuntu ne waaba mulalu n'omukuba n'omutta, oba olina okukimanya nti kyokoze si kirungi, era baba baakulaba oba olina okulabika nti olwonkomwa. Kati bajja mumanya. Kati yagamba kye tulina okukola kumujjano ne tumukubidde, tumutwale tumusuule ku ttale. Bayinza okujja ne bamenyera. Kati ng'aga singa tumulekano ne bamulaba ne baba omuntu amulaba. So si wano ewa. Nani era n'omukulubeesa si kyangu okumutwala omutwala ku ttale emisana. Kubanga gemwezi gwe Kati yamugamba Omuntu sooka omulekaawo. Eyatandise emisinde yakafuna buleeki. Kati enkoko alabye bbiri ze zimutandisiza ekikumi kyonna kyolabye. Kati buli nkoko ah, eh, eh. Ziizo ebbiri ziba nnongo, omwenda ziba ki? Efirimu egenda maaso. Osanga omuntu nga tayagala kulaba nkoko mu sepiki ye, wabaawo ensonga, wabawo ekiba kyamukanga luwunguko. Atuuse eka. Kyekigoba. Taata, obadde ki? Obadde ki? Tobadde. Oweekera taata, ate nze atali piki tinabuguma kabuleta. Leeta ku kigoye. Mwana gwe. Julie, Wewe. leeta ekigoye omusibe. Wewe, wewe, maama, banange, banange, banange. Taata, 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 mama. Ogenda okwetegereza taata. Mama, mama. Kiki? Juli. Mama, Julia. Mwana abadde ki? Taata, abaana abadde ki? Genda okwetegereza, omusajja bamuddusa amayembe mazibu. Amayembe galina engeri gye gatta, ate kasita gakuteekamu okutya. Kale ne wabaawo emiranga n'okuwoloma, bannaffe ne basiikuula emiwolomo. Taata bamuddusa emiruka ne bamuzimbya ekiwoowoolo n'ayabika enkizi. Era okugenda okwetegereza, omuntu buli omuyita n'atayanukula n'okaabako nga woowayi, omanyirawo waliwo ekitali kituufu. Kale nno new'omuwaana bulijjo byotamuwaana, oyinza omuyita mukwano, munnange, nyini nsi, munnange, gwe munnange, omulangira w'enju eno, munnaffe, senkulu, nyinimu, munnange bemba, ayi munnange, nga tanyega, omanyirawo asiseewo. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Ah! Kalusomba yuno ate akyatinkula yataama. Emizimu giri wali giwuuma nga fusa ekkirira ng'ekubye eddiifu baasi. Hey! Ah, ah, ah. Olaba kyekireese obuzibu mu maka gali ge tulabye, ttaka, byanfuna. Omulogo ayinza okugulako empalana ng'ayinza okuba alina yiika y'ettaka, naye nga gwe mulirwanawo olina yiika 2. Ekyo kimutugubaza era n'ataama omusajja omukulu okuba nyonaabira mu nkuba mayembe gafuga. Kale nno kyemuyita eddembe oluusi nze bwe mpita obusibe. Anti olaba Oe? Omusajja omukulu mu lujja ewuwo okubanga gwe toyina mukwano, kubanga sewali ayinza kukyama mu lujja nga weekola ebyo, nga ni ajja ewuwo basabeyo omunnyo, kubanga ku mulirwano osabayo omunnyo. Enkoko bambi agibonyaabonyezza, enkoko netuuka n'okwejjusa ekyagitondesa mwene ensi etalina ngoye mbu zinazibikira n'ekyusa. Olwolera ng'oyo abeera mulirwanawo, otwambula mu byalo n'osanga obuyumba obwesudde nga siwali muntu abeerako, kumbe biba byalabwawo olubereberye be bakanga baali bamulirwana. Enkoko agikubizza enkuba etalina ngoye mbuba wevaawo ekyuse omuvumba, agirumyerumye obugere, obukongovule bwonna abunudenudde, obukongovule bw'enkoko kweganayo kenyini eri mu kutya. Eh? Kale enkoko, eh? Obulogo obulabika okuba ni fashion yaabwo buli mu fashion mpya. Efirimu egenda maaso, bagiyita Kabutula Musingo gw'Amajiini, kitundu kyakubiri kyetulaba. Nagambye okuva mu Emis Productions, yefe abasangibwa ku Cornerstone Plaza, edduuka liri EF71. Eno egenda mu MK Majestic Plaza, level eyokutaano, edduuka liri namba 8, ensibuko y'ekyena Uganda. Katugende maaso tulabe. Nakutegeeza firimu eno tokubamu kopi, naye suubula mu bunyi nga bw'osobola oguze bakasitoma abo. Wokubamu kopi waliwo engwala ezijja maaso awo. Kaakati mune nga wayita ennaku 3, bwe bamala okuyita ennaku 3, omanye omuntu okuba ndi adiringira mu bafu. Ye gy'alengera abakuŋŋaanya ab'ekyalo abo ab'omuluka abali mu mboozi ey'essanyu, alabawo obuzibu. Emirembe gye kulambula ku baafa, ate n'omuntu alambula abaafa n'atuula eyo n'asitama eyo naye omwe mwegendereza, muntu oyo aba muzibu. Omanyi ki oba gy'otuula oli gw'oliko naye yafa akyagala okulya ku mmere, weetuulira eyo. Nze mbeewuunya n'ogenda n'ositama ku malaalo n'osaba omukisa, oli yafa avuga kagaali nga kabanja n'empagi, naye n'otuula eyo njagala emmotoka okudaalira oli, okudaalira oli. Efirimu egenda yeetuulira ku gano eno we baaziise jjo wabeera. Gwe kifonyo. Obulogo ndwadde mbi. Wuliriza kabutula. Njagala oyiikula ekifonyo ono andagirire yateeka ssente, kubanga nawulidde nti njagala ozi Weefiisafiisa, weefiisafiisa nga toyogedde account number na signatories Wekifo ezijjayo ssente. Kulira sente. Kati njakuba zukuka mwefi oyo aba muzibu agalamiza omuzimu. Waziteeka. Sente wafa mala gefiisa, waterekawa, watunda emmwanyi nsawo 20, kyenasembayo okumanya sente ziriwa. Ebyo bye mwefiisafiisa nga temweyogedde gye muterese bugagga, omuniga kuba kibooko n'ozogerera emagombe. Tunuulira, laba eddogo misana, si bino mbu tulinde buveeko ensonyi. Ah, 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 ah. Nedda ssebo. Ono kawutula. Egenda maaso, efirimu egenda maaso. Saagala, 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 saagala kaneneka. Leta sente, leta sente, leta sente. Ziterekawa, lekawo esente. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Kawutula. Eh, Kifonyo. Yono kabutula atasaaga. Vaayo. Va. Banange. Njagala sente gyewaziteeka. Banange. Ira mukyalawo. Banange, entaana netandika okubinuka, entaana netandika oku firimu yino. Laba firimu, abasajja abalogo bali mu nsi, abasajja abalogo bali mu nsi, abasajja abalogo. Vayo, vayo, banange, banange, banange. Kayikuka, vayo. Wafa nebbanja, mulimu abantu botajja kuzanyirako ebbanja. Banange. Mulaba wuuyo. Banange. Kula ono kabutula. Banange. Tazanya, vayo. Bagiyita kabutula patu. Vayo. Musingo gwa majini. Vayo. Mwefiisafiisa ne sente. Sente. Mwavu tagula mmere. Kulaba kayikuza. Mwavu tagula mmotoka. Kula, kula. Yalina amaanyi ga kayikuzi n'amuyikula. Vayo mangu. Vayo. Wakujapawo. Vayo. Vayo. Banange. Muli bambi abadde akyali ku bibonerezo bya kabuli bamu. Kifonyo. Aw! Kifonyo. Kakadi kifonyo. Sente ezo Kifo. Waloosa mukazi wo buziri mu kideeya, simanye mukaveera njalo mbuli eziririddawa. Omuntu atatya mufu. Eh? Naye kabutula. Mugenzi ayombye, onjengezaki kabutula? Lwaki tolina kisa? Gala. Kabutula eri bakangalamiza mbokaana. Zibwa. Kabutula naawe mmazeko emirembe. Oya. Omugongo nze nagunsiwa, mpulira n'enkizi zinzimbye. Njagala ku- Sente ziriwa? Tombuulira. Kwogera kyegambye. Sigambye okubuuza ebibuuzo, toddamu. Ndeka mpumule. Ndeka nvaako kabutula, ndeka neewumulire. Ojja Kati nja kukuba. Kabutula. Kuba kiboko. Ngenda kwogera. Kabutula kanjogere. Hey, zino nnene okusinga z'omu kabbuli. Kuba kiboko ennene okusinga ez'omu kabbuli. Tonsanyisa. Kabbuli ejja kufundirira. Ate nga n'ensi yagoba yogera. Sente ziriwa? Waliwo awali emimwanyi ebiri. Yayogera. Yayogera. Kyemmanga w'emimwa. Mimwanyi ebiri. Saidi eri ali omulandira ogukkirira oba osima waliwo abagondawo. Nzizaayo kuba ne bali babadde bakyambuuza. Babadde bakyamubuuza. Nesiziraba nja kunona ate ngenda bajja mitayimbwa gye nzira nagyo. Bajja akatale. Weewa watuufu todda bambi. Leka mpumule. Weeziri naye mukyala wange omuwa ku ssente. N'omugenzi wa mululu. Kola kye nange. Sebo. Kabutula n'ensonyi. Kabutula. Mukazi wange bw'otamuwa ssente kabutula tojja zirya. Nze akulinako. Sebo ebyo by'oliko nkulina. Ekyo nkikulagidde. Owakana. Owakana. Firimu yiino nagambye kina Uganda. Ddayo mangu. Nzizeeyo muka. Ddayo. Huh. Abasajja bakambwe. Oli agamba ni wafa ng'olina essente ziriwa. Mwanguye baana mmwe. Efirimu egenda maaso. Munnange. Gira afumba. Naffe nga bwe tumaliriza. Naye mama nga tunaba nakwoza bintu tunayoza ddi engoye? Oyo ate nno naawe onsesa. N'onyumya ebintu naye bane. Bambi bamulekwa. Baana bange muli. Embeera yeeyo yakweyiya kibanja ky'emmanga eri bakyesonyiwa. Kabutula yakibagobamu. Emmere. Kati ate okumanya kabutula muzibu. Yadidde omugenzi n'amukuba kibooko. N'amuzuukusa mu ntaana ng'amugamba oyina essente. Ojja kwogera gye ziri. Kyokka ssente yali yazikweka. Abo ab'ekyalo tatunda mmwanyi ze n'atwala ssente mu bbanka. Essente azikweka ku nnimiro okwo. Naye emiggo bagimukubye miyitirivu nnyo. Ne bamugawa ojja kwogera. Maama agamba nti singa kitaabwe teyagenda maaso na kulemera ku kibanja kya kabutula yandibadde akyali mulamu. Naye yamugamba tuveeyo n'alemerayo. Akwate alime maama nze kanonde. Oyo. Ebyo Julia byayagala. Efirimu egenda maaso. Oli mulaba obunafu omulabye ebyo bya Bali mu kuyombera mu nnimiro. Kyakola. Julia ddayo olime. Mama nde muleka alime agambye asobola okulima. Muddayo okusoma. Mukimanyi tulina onoonya ssente za fiizi. Ndi mukazi bukazi nga ye mundaba kitammwe yatuleku. Julia tayagala kulima. Munnaye mwanguye olubimbi. Ah, temuli basibe. Nammwe okulima obulimi nakyo nga temukiyita kibonerezo. Mujja kulima lwa mpaka. Kati ono aba ali wano. Ha, ha, ha. Baana bange. Bannange muveeyo. Jjukira twogerera ava kuba kitaabwe emiggo ne mu ntaana mukubidde ekibooko. Naasalinkirizaano. Bano omusajja atwagaliza ki? Yagambye ova ku luwanyi oluto. Ambula tuve wano saagala. Bannange omusajja Mwangu. tugende. Ne banyuka. Oyo. Uno. Oyo. Atunula nga lukoma nantawetwa. Abasajja bakambwe. Efirimu egenda maaso katulayo ddala gye biggwera. Kaakati bano baddukawo buddusi. Olwamulengera badduka buddusi. Omanyi omuntu ku kyalo kubanga bakulaba ne bakudduka ekyo kye bayita okweyana. Naye oli osanga bamweyana bamweyana. Tamanyi na bwamweyana kitegeeza ki. Omuntu okulaga ne bakudduka obeera bamweyana bakweyana bweyanyi. Kyava akwata enkumbi. Yagambye ku kimwanyi tebabanga ba si babadde wano wano ebabadde. Bannange, bannange, abantu bakambwe, abantu bakambwe. Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Katulabe ludda wa gye biggwera, katulabe ludda wa gye biggwera. Kabutula musingo gwa majini. Tebabanga esente ba Ha? Ayagala sente, n'atandika okusima. Sajja we yakoze eki, mugenzi we yayogedde maye emizimu engeri gyaba gikuba ekibooko mu kabbuli girimba. Asima sente. Olaba bantu gye bali batwala sente z'abannaabwe ku mpaka, ku mpaka. Sente. Sente nemba nga sinaziraba. Musajja ono yagenze okuyiikula sente, fuuna ayiikula lumbu. Sooka olindeko, sooka olindeko. Mugenzi w'eddala ajana nene, mukazi wange omuwaako bambi, temulya mwekka kono oba byebyo, nja kuba kibooko endala. Laba omuntu okubonyaabonya bantu banne n'akagwako. Ah! Yoka emirembe giri wano maama, emirembe nga giri wano wuuwi. Efirimu egenda mu maaso, efirimu egenda mu maaso. Ah. Hey! Neyeyongerayo, yazze talina walabiriza naye mugenda kuba tayagala bukola, aliwo amulabye nga sente agenda nazo. Simanyi kyatunoonyaako. Bambi batuuka ewaka. Tugenda maaso, efirimu egenda maaso. Wuuno nga bakatuuka eka, nga bakatuuka eka. Naye mukuleka eyo. Mama, tuvuddeyo. Maama, bwedda tugenda tukomewo eka ng'ogaanye. Naye mama, omusajja atwagaza. Bali mu nju tuba wowe wuyo. Laba embwa obugagga bwazo. Kabutula, genda weeyagale. Abadde azze abayambe ne beggalira. Kaŋŋende negaggawalire, kaŋŋende nfe obugagga. Kigenze, kigenze kiikyo. Ekiveera kyasitudde kirimu ki? Naye ekiveera yazze mu nnimiro, tetwamulabe n'ekiveera, naye azze n'ekiveera, ava nakyo mu nnimiro ewaffe. Ekiveera kirimu ki? Nza kitambulisamu bintu bye. Kisoboka. Ekiveera. Otuba mu mwaka abaye biki ebyabantu Ne bana kuti buli watambula tambula. Teri n'omu ayagala musajja oyo. Tawonye leero. Naye tuwonya amayembe, tuwonya amayembe ge leero. Buli omwaka. Ne bannange, kati omuntu kyalinako oyinza kwawaabira muntu oyo ne bakyamani bennyini bamutya, owulidde? Ate tetuulina. Luli twali bagamba baali bawandiika omusango mu mpapula nga guwandiika ku ye peeni, peeni n'eziyira. Kati omuntu omulowoozaako obulowooza ebyokola byonna ne bikyankalana. Omuntu oyo abeera muntu kika ki? Kati maama ogenda okulira, olaba okumwogerako bagenze ne bakola emboozi nga ya ddakiika 5 ku muntu omu. Akulembedde mu mboozi eno maama ogenda owulira olubuto. Olubuto maama kiki? Mugoyo? Simanyi. Maama jjawo tule wansi. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso maama bamwebasizza. Embeera mumubikebike maama mumubikebike maama kwe kumubikabika kati olubuto lubadde ki omuntu akaabye olubuto esekendi eyo ogenda omwebasa wansi okuwulira ajugumira ogenda kwe maama tukuyengere ki tukuyengere kawunyira sooka okwate kale omuntu ow'olubuto gwe luluma ate omukatira otya omunaanansi ogenda okwetegereza maama avuddemu amagi kati ate ono yabuukabuuka maama aba kyamagero oba n'omulwadde ng'olubuto lumuluma lwenyoola avaamu magi kati ayinza ofu temunteekera magi banagoyeni gavuddemu ggwe ago abiri ana kakati maama abiikira ku mukumu kati ate avuganya n'enkoko enchina kuba zo zibiikira ku kibooko nkoko emu ebiikatula ennamba olunaku kati maama ku sipiidi kwabiikira ayinza obbawa etule nga 10 oluno muve muzannyo kale buli wabiika ejjino awulira kakkana omuŋambira ajje kubanza bino ebintu mmanyi gye biva kati maama yamanya kabutula yalogera mu nkoko ne magi toyogera abantu nti nobagaa nti mbiika kintu ekyo mujja ku kati agenda waliwo erijja lino leka ddene ate agenda okula efirimu egenda maaso ate buli wanywa ku mazzi abanga gagambye mugeji buli wanywa amazzi nga likula mumbike mubike n'agabika Mukama Katonda tusabira ebikoligo ebinyonge n'ebinyunyuli byonna byonna Mukama Katonda byonna byonna ebiwawayeje ebijje mu maka gono Mukama Katonda gwe gwe tukoolwa Mukama w'ekisa ekingi ayi Mukama Katonda affe kakali munaye wulira Mukama Katonda essaawa zaffe zuulire munnange nze sijja kubiika magi atali nkoko era nze okuba amagi kale lwaki nze nga biika alo kwasa amaka gange gano Mukama kano kaseka busesi kuba kalengera amagi weegali kabulayo kusala nnyaanya n'omunnyo n'amafumbe gakola balabe ku buwanguzi bwange Mukama efirimu egenda maaso tereze mukube etuufu Mukama efirimu egenda maaso otuterereze omusajja oyo yandibadde musajja wa kitiibwa mu kyalo kino batandise okusabira kabutula Mukama Katonda wange gwakyusa buli mbeera gwayimusa n'okkiriza gwawanika n'owaniikulula Mukama Katonda gwe yawanika kabutula kabutula osinga otuloga obulozi omusajja asadde okuba ow'ekitiibwa kabutula weegali ono abadde agasabira gagendere weegali maama tosabira magi gano amagi gafumbibwa gasiikibwa kaagala galya naye okumanya obwana obuto bulina emirerembe ono zizinga yennyini amagi gava mutya mu maama wo n'ogawo galya bagiyita ate mwe baanaye mwoyogeza nnyo mujja ogamba maama yabiisa amagi mugeza ne mwogera maama biika bubiisi malala omanye amagi ago gakola ng'enva kaagala galya kalemedde eryokuna njokukuba maama liiryo lwakuba obiika ga nkwale singa gadde mu sayizi y'engundi sekukaawo wandibadde gw'osinga Efirimu egenda maaso naye gwe ekintu wakijja wakyolera buli kasi kaakati n'ogenda okudda eno mukyala Kabutula ye yasoberwa nakufuukidde ekizibu kaakati Kabutula we baali bamuguza ebidindi bye bamugulizaako ekintu kwe kutudde bisambwa gyonna kati alina okireramu ssaawa nga 3 olunaku lulamba ng'akirezi mukazi we yagabula bannange omuntu yajjirwa omudindi balo. Akirera kyekirimu amaanyi ge gonna, waalogera ku kyalo kuno gonna amaanyi gasibuka mu ekyo. Efirimu yaffe egenda maaso. Kakazi katunga kajja misinde pakatumye. Kale maama agambye mbuna akwagalidde nnyo era agenda ewaka alina kyakugamba. Aŋŋamba ki? Omulese akola ki? Mulese abiika amagi ga nkoko. Ng'abiika magi? Ye. Kati ita tukole bizinensi abiikenga nga wansuubuza. Ayagala omwegayirira. Kabutula munsi ebisesa. Efirimu yino. Kale tanyije tugende. Nzija. Se akabiika nga ameka? Simanyi. Lengera omulogo. Kansoke nzizeyo bugagga. Buli amwegayirira okwo kwe kuli ekituyi. Awo asinziira. Buli wakireramu n'awaga. Tusooke tulabe ennyoko watuuse. Kati olowooza awezezaayo nga tulemeka. Nga boolekera. Ali mu kubiika yakabiika. Yeebiikire munnange. Yeebiikire. Firimu kitundu ekyokubiri kye tulaba. Nagambye zigenda mu MK Majestic Plaza. Level ya kutaano edduuka liri namba 8. Ono ali eno. Maama olaba bino bye mbadde nkozekoze. Kati kotandise obiika amagi ate nja kufuna proteins. Baana mmwe kati ndabye embeera gye ndimu ey'obulumi ate mmwe mulifudde essanyu lyammwe mugende. Maama ntwaleko. Vaayo naawe va mu magi g'oli. Oli muleka abiika ate omuleetera busungu. Onoonya agabiika agatulyeko mpozi. Naye ga ddala gano maama naye agalimu olwattuma. Naye bawenga mbiika nnyo nnyo kuba enkoko naye ogiraba era ebiikira mu peesi yagirimu buli lunaku. Naye okubanga obiikaana mu ssaawa zino ate buli lutulo lwenyoola kisinziiramu ekiyoka kikunyoola kitya. Buli lwenyoola ennyo bwe bwaguuga bw'amagi g'oleeta. Kati mweraliikirivu. Efirimu yaffe egenda maaso. Muwala wuuno ava kulonda musajja bamutumye. Batambula ne bajja batuuka. Efirimu egenda maaso era nga twagala tumanye ludda wa gye biggweera. Yatuuka. Omwana agambye obi. Mwebale ogw'okubiika munnange. Owulidde obuzibu enkoko weeyitamu ng'ebiika. Mweddiza emirimu gya bannammwe. Ssebo munnange oli otya? Munnange kati kino ekintu ky'okubiika ate ky'olabanga. Tuli yakubisizza amagi. Kati bwe mutyo mutugenda mutwogerera. Naye munnange wandinnyambye. Wandinsaaside munaye mukulu Kaabu. Kaakati. Nyinza okuyamba. Okuyamba sinnagaana. Tuteesa. Wabula waliwo bye nteekawo ogoberere. Ompe ekyapa kyo. Njagala ompe ekyapa ky'ettaka. Ima muwala wo. Ne muwala wo mumpe ng'ennyongeza. Ettaka lye nali nabaguza mpe ekyapa kyalyo. Nange nkuwonye okubiika mu bantu. Oba si ekyo jasigala ate ngenda kulunga nga oba otambudde obuikira mu sitenseni nga buli wokyala w'obiika. Ekyo kyagala. Kati agaana lindako enkya ate onoobiika mwenda n'omubiri gwe atalina okoze oweddewo. Njagala muwala wo n'ekyapa. Yabaguza ettaka. Kabutula. Naye ka tulafuuse ekirala. Nze, nze Katonda wo. Naye asiga ssere. Lengera abantu b'ensi. Ettaka libaguza mu bulungi. Maama ng'alagirira mwana. Kusasula. Awali ettaka, bazisola ekyapa ky'ettaka. Maama ekyapa kiikyo. Ssebo kwata. Bisasulira. Naye Mukama Katonda akola. Tompanga okulima. Nze naawe nze Katonda w'omuluka guno. Bw'oba oyagala katonda wo omuluka omulala gy'oba ogenda. Kati ekyapa nkifunye. Queen Kabutula otubbye. Wamma gyatugende eka mukyala. Abaloga oba yanguwa, saagala ate nkusindikira omuzinga gukunone. Bw'oyogera ku muzinga oba okitegeera. Sigala. Kakazi katu kakanda kaaba kubanga oba akaata engeri gy'oyinza okugamba nti oba togenda naye esajja liyinza okusindikira neera ne likusindikira. Oganye. Oganye. Mwanange genda, genda tube balamu, genda munnange. Kale ne byonna ebyokutya bibaawo, oyinza okutya okugenda kuba essajja ly'ogenda nalyo essajja ery'amayembe eryo oba tomanya. Kwata ssebo obugagga bwo. Neekabutula Mukama Katonda akulaba. Ekitundu tulaba kyakubira ekya firimu eno. Omukyala ono bambi yakaaba nnyo. N'atwala omwana we ku bwereere. N'amutwala. Kabutula atutte omwana w'omukazi. Kakazi katu kagenda kakaaba, ye tugambe ki ebyabakyala munnange era wonna gye bamiranga. Ekimusanyusiza n'ekimunyiizizza olaba byonna miranga. Kale n'ebyakyala byo bizibu. Tugenda mu maaso. Kaakati tuddako ewa Jjajja Baluguya. Jjajja Baluguya. Okulaba. Aba ali wano waliwo abagenyi abazze omulaba. Akatebe. Siri nnyo omugenyi nno. Ate ensonga ki erera ekuleese ssentebe? Ebitende. Ensonga endeese ogimanyi. Ensonga ki ate? Ensonga endeese wano abantu bafudde ku kyalo, abantu beebuuza ebyenneena ebya buli ngeri. Abantu bafa, abantu bafa. Kyokka ate nga gwe muntu alina amasabo kuno ku kyalo. Naye ssentebe kwatiramu. Newankubadde nga nina amasabo kuno, kitegeeza nze abatta abantu. Ataani? Naye mwami Defense, munnanga kuba na masabo kuno oba? Lukende, bw'obanga si ye ggwe, omanyi gye biva oba omanyi abiyina? Kati ani nga si ggwe, gwe alina essabo kuno? Naye ssentebe. Kyama ndiko waleeta omusajja oyo. Ani akumpendulidde? Okimanyi bulungi kuno ku kyalo. Ndiko nga muvumuzi. Onosanzeeko nga ndoga. Tunamanya tutya? Kaakati bw'abanga ye muvumuzi, lwaki tovumula abantu b'oku kyalo? Nkwate bulungi. Njagala oba kubakakasa. Ebbanga lye nkoledde wano, sifunangako yadde omulema gwe bandeetera tulina wakujjanjaba. Wabula okuggyako okumbikira obubikizi, gundi afudde, gundi afudde. Naye kati mwami Defense, nene nga mbasika mu mayumba, nti baabano, nti mbaleeta wano mbajjanjabe. Ko batugumbule, kubanga tebajjawo. Ye musawo Lukende. Kati ggwe bw'okebera mu bintu byo, olabira ddala ddala nga kiki ekibatta. Ssentebe. Gandiba amajinyi. Tabyogedde. Okusinziira ku ku- Ya, tugenda maaso. Muno, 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 muno. Embeera bw'etyo bw'ekyali. Amajinyi. Embeera bw'etyo bw'ekyali. Saabirina tebiri muno, naye nawulirako Mwami Kabutula alina ekya- Kati bakitegedde nti okusinziira ku Jjajja Baluguya y'emboozi gy'alina, bagamba ni waliwo amajinni, amajinni ago gasaanidde okuba ni geegenderezebwa. Nange ŋŋamba onzuulire eyo. Mwe mutambuza ŋŋambo ne bagamba buli alina essabo y'aloga yatta. Amasabo agamu ebigendera byago byakulabika ni bigavumula. Tuufu abantu b'oku kyalo bagumidde ku ggwe. Kati bagamba ki ekyokukola kye tulina okuleka ntuzzaako? Ngenda kukola ekisoboka kyonna okulaba nga ntegeera ekita abantu ekituufu. Egenda maaso. Ekituufu galiba amajinni. Chairman. Ku bintu bye mpulira ku kyalo kuno. Tubawe weeks Bivadde ebyange. Mwenoonyereze. Mwami Defense. Bwe kiba kibalima. Defense abadde alumbye Baluguya. Wangi? Weeks bbiri z'ompadde. Ono amuwadde sabbiiti 2. Awonya n'avumula mu by'amasabo ebyo oba totegeera bulungi ani y'ani. Kati Jjajja Balugubya bw'obanga owulira oli wamu n'ekyalo baako engeri ate gy'olwanamu. Okakasa nti oli naffe. Kuba aloga okutta abanneekyoto ate naawe ky'okuma. Kati bye biki ebyo? Twagala tulabe ludala gye biggweera ne firimu yaffe eno tugenda maaso. Kaakati munnange oluvannyuma Tukwata lutyo. Newankubadde libeera ku ttale. Ono yuno. Yazannyira ku mwana w'omusa. Yazanyira ku mwana w'omusajja baaba. Ehe. Oli omwami mulala. Oli omwami mulala. Sawa ngukoze. Yayagala kuwasa mukazi wa mpaka. Mbawase nnyo ab'empaka. Wuuno ali wano awejja wejja awejja ejja omutima gukubira eno mu kataago waggulu. Ketumusiiza omulambaalo ajja kulambaala. Tubunakatigira abajja kuwona. Awona kino kyangu nnyo awona. Bamuyita Musi Shafiq oligino ne Muzi. Akuweereza nga jjajja Balugubya. Awo tuba tufulumya obulwadde tufulumya tufulumya tufulumya. Fulumya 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 fulumya. Egenda maaso. Kyeyakola ng'amuyita. Kyeyakola ng'amuyita. Kyeyakola ng'amuyita. Jjajja. Naye omwana oyo nga kizibu kyamaanyi tukoze tutya? Kitaawe kati ng'amugamba nti olaba omwana oyo kitaawe yalabika yavuddeko obuzibu omusajja oyo mulogo. Kitabaako gwakolaki? Omusajja mulogo nnyo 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 simanyi jjajja. Yakola kiri ekyo ekimu. Era jjajja kyonna ky'oyinza okuyamba yamba naye simanyi. Omusajja gwe baliko oli mulogo. Amayembe gonna agasinga olaba ennyo gage. Amasembe amayembe gonna ag'omutawaana ga kabutula ku kyalo kuno. Tujja musobola. Tujja musobola oyo asaaga. Kyagamba tuba tuli awo ogenda okwetegereza maama. Maama naye mwana wa mwana wakulu bogobo. Bakyali awo. Ovanga ku mukyala atali ku sayidi ya bba. Tayingira. Tayingira. Kabutula wuno. Nayingirawo. Alina essaati ze z'atambula nazo ku kyalo ziizo za masaabaaya. Zafuuka tatu. Zafuuka tatu. N'alyoka alumba Balugubya. Yalumba Balugubya. Ebyo by'oliko osaaga. Baasi. Ami Kabutula. Kabutuzi gwazze. Azze kugimwebaza kweri. Mugyebale muli eno. Mbadde akalabo. Amuwa ekirabo. Kabutula. Amuwa magi. Nze ndaba. N'aga Kabutula tojja kumpa magi. Aga amagi agataabikiddwa nkoko. Kirugubya alina bayinocula. Yatangaza n'alabayo. Genda omanyire balala. Funa banno. Weefudde omujaguja. Ky'ogamba otegedde nnyo weefuula alaba olwo olabayo nnyo. Ende ozannyira ku muwala wange. Kaakati nakitegedde gwe gwe baleetedde muwala wange simanyi omujjanjaba. Ndi mu kumukuba migo gyange mutaddemu amayembe gange ate ogagoba. Lekeraawo okuzza amayembe gange ka nga gawoloma. Gwe tomanyira. Kati oyinza otya okuddira muwala wo n'omulogaloga essajja ekkulu etalina adde amagezi omutwe guno gukiringa ensonda y'ejjembe. Ojja kundaba. Ate ggwe naawe oba namubawaako muwasa abaana baffe nga tumubawadde aga abaana b'abalogo bafumbirwa. Okakasa munaamusobola. Munaamusobola. Mujja okukiraba. Mujja kukimanya nti omwana w'omulogo abeera mwana wa. Egenda mu maaso. Omukyala ali munda asirise. Kati manya Kabutula kye ki? Basi. Kakati. Muvi! Kabutula. Laba etapu. Laba lenya. Gino emisinde jjajja Kibugubya. Lino essabo lirye teyali ewola. Alibunyeemu emiwabo. Embeera etabuse. Bannanga tekijja kusoboka. Ono omusajja mwagize bubi. Sajja mwa tusenguke kino ekyalo tukimulekere. Kino ekyalo tukiveeko Kabutula alabika akyeddiza. Byonna banna. Kino ekyalo tukiviire tukimulekere. Kino ekyalo kya Kabutula. Omuntu yazze ng'atambula n'otalaba wakutte ng'agenda. Nabagala Fiona. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Omuwala, omuwala, omuwala. Omuwala. Biggwera wa? Wuuno. Kaakati waleeta ekyo ekintu n'akikuteera mu mulyango oba owedde. Kasita akireeta n'akikuteera mu mulyango omanya owedde bamekanyaga wewe otaliyo omusajja ataamye. Amazaalibwa ge amalungi n'omwaka okubeerera ogw'emirembe. Amuwadde ekirabo. Ani gw'aleetedde ekirabo ky'amazaalibwa? Mumanyira manyira ani? Agala kumanyira misana tuku. Ekirabo bakiwadde kyeyamaani. Omusajja n'akojowera oluggi lwa ssentebe. Oyo aba muzibu. Bwe bagamba nti simanyi awutulo ye muntu atafugibwa tteeka, awutulo zini mafia bandi. Kati bandi mu by'eddogo y'ono amukojowedde ku mulyango n'amulekawo n'ekirabo eky'omuzwenge. Omuzwenge agutadde awo n'agaa kati kankulage nti ssentebe naawe ogambwako. Muzannyira kwani? Kwa nini ye munataka danganya? Kumbe munaleta mazalawo yako sitaki. Sitaki maneno. Ogenda okwetegereza omwana afiiridde mu ssabo. Zinga, zinga, zinga okukinda na kitaawe. Afiiridde mu ssabo. Ebikolwa ng'ebyo gavumenti era ebivumirira nnyo. So nga okufa kuba kuzze kuba kuzze, omuntu wonna w'afiira tukkiriza nti Katonda aba amusse bw'atyo, naye era kibonero ekiraga okuswala eri abantu kuba omuntu bagamba afiiridde wa? Waliwo ebifo okwegamba omuntu yenna w'aba afiiridde Katonda bw'aba amuyitidde, naye ekiswaza ofudde otya wa era ddi? Okufiira mu ssabo ekyo nakyo kigambo kinene, so nga n'eyafiiridde mu loogi oga ho ate nedda. Kati ebintu bino oba okola ebikologa naye Katonda bw'ansanga wano. Nga batandika piki bagiwalula nga ggaali yagaanye okwaka. Tandika. Gwe wamuleeta. Olaba ebintu ky'oba olaba mu bulamu bwegendereze nnyo obutasika muguwa. Be flexible. Omuwala yamuloga bulozi naye wuno abafuukidde ekyambika. Sindika piki tugende. Yanguwa. Sindika piki. Piki yaganye kati bagifudde kagaali. Yaganye otukuta. Piki yaganye otukuta. Badde kigwa tasindika. Vaayo. Nga bakwata ddambo, nga bakwata ddambo, nga bakwata ddambo. Nga bateeka wano. Naffe tebatulaba vaayo. Vaayo tumulekere ekintu kye. Nga balingizaako era tewali abalaba. Ali tujja kusobola. Baatwala omwana w'oli nga mulamu baziiza mayiti. Kabutula omumanyi. Kabutula omumanyi. Nga baleka awo ddambo. Kabutula nga bamulekera awo eddambo. Kati ava mu ddagala lye ery'okuloga. Ani ansinza amaanyi? Ani antinkudde? Ani ayagala okutinkuula? Kumbe mwagala kutinkuula. Kumbe munataka tinkuula mimi. Ate nga nze mutinkuuzi wa kuno. Muntinkuula nze mutinkuuzi wa kuno. Baasi. Kati mba nga mulangiridde olutalo olwo lwo luguddwawo. Efirimu egenda maaso. Soboka ne balabula ne balema. Njagala mulumbe mutire ono ennyini abamutemudde omulamba guno gubalumbe gubacunye. Baasi. Omu omu N'atandika oyita kabutula. Engeri gye banzitidde omwana Bajajja mujje mulage ndimu ab'amaanyi. Kino ekintu tekiyinza kugaana. Kati munone jjajja eddambo lino musooke muligunda ate abaalireese n'abaatuze omwana wange. Njagala omulambo guno gube nga gwe gubeenoonyeza. Jjajja temunvaamu mulage nti musobola jjajja. Baasi. Movie! Bali bagulese basatu agwereza omu omulundi ogwo muleeterani mwase mundeetera olwo mudduka mbu muwonye muwona bawona batyo batebawona efirimu egenda maaso baabano babalekedde ekintu babalekedde ekintu efirimu egenda maaso babalekedde ekizibu babalekedde ettagale tulabako na Uganda. Uganda ne movie jawo balekedde wani kirabo ky'amazaalibwa nze nja kijjawo omanyi jjajja ono baluguya vaayo osanga miryango nga batezeeyo ate oyita mimanju ekyo nekiggwa lumu. Ssentebe Ssentebe bayita ssentebe tebamanyi oba nze Baguma. Ssentebe munange Baguma nze nzuno. Bannange kati yaggulawo miryango kumbe emiryango bataddewo ka stop over. Manju ssebo ssentebe. Ssebo naffe tetwakonkonedde miryango twalabyeyo omuziziko bakuzizise. Tuli eno. Yangu manju ssentebe. Kyo kiri ewange. Naffe kye kitutiisizza. Naffe kye kyatuusizza ssentebe kye kyatuusizza ekyo kyatuusizza nnyo. Egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Ani yakojoye oli yakojoyewe enkaka n'oluggi lwakyusizza langi. Oli yakojoyewe enkaka n'oluggi. Bamuteereddeko ekigambo amazaalibwa amalungi. Afunye n'ekire ky'enkuba bambi. Ssentebe ne bakusuulira ekintu ekyenkanidde awo. Ssentebe okimanyi kino kubakomaga kwennyini. Ssentebe olinga eyakomagiddwa bakomaze bukomazi. Bannange nze nga ndabye Mukama Katonda nkoze ntya nze leero. Bannange kino ekintu ate efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Katulabe ludda gye biggwera. Kaakati munnange oluvannyuma musajja mukulu mala okwenaabirako n'akola ki mala okwenaabirako agenda okugira ati ana eddambo litandise okulabika buli wamu. Yafubutuka bufubutusi. Baguma kiki? Bannange jjajja eddambo lye twatutte eddambo eddambo lye twatutte omulambo gwe guli eri lirika ewange gye liri twala eri naawe oli twamulekedde eddambo tayinza kuba n'eddambo eri ate lijja lityeka lijja litya how comes lirika. It is very impossible, that is not good. Ekyo tugenda kikolera ki? Era bwe kiba kisoboka musawo nnyamba tugenda tukugjeyo naye Naye omukazi omulambo gulu Ekyo kigenda kukolebwa kitya? Ate omulambo gwe twagala Omulambo gwe twatutte eri ne tugusuulayo nga tugusinze, oyagala gamba kuwayiriza mulambo? Kyendaba kyozzaako gutambula gutambula. Jjajja balugubya baba bakyali awo lirya dambo. Hey, wano wetunatandikira ekyokusatu, kubanga tulese ne jjajja kennyini ataddemu namba emu. Abadde Nabagala Fyona nga kuzanyira nga Maxi Kibirige, Mustapha kuzanyira nga Nkanga, ate nga Kabutula Mutebi Abudu. Tubagala nnyo mwenna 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 abawagira ekina Uganda. Naye nakutegeezeza firimu eno egendamu MK Majestic Plaza Level 5, edduuka li namba 8. Suubula bingi era obe ng'osobola okuleka ni firimu eno otunda wonna ne bakasima abo baguze. Naye ekyokubamu kopi kimenya tteeka, era baganda bange kateeka kakali nnyo ku kina Uganda kino kusanga ng'okubyemu kopi, era bwe bakusanga tolaaja namanyirawo nti embooko zo zoba ozigumidde. Kale nno suubula nga bw'otunda, naye ekyokubamu kopi nedda, kubanga kyo kimenya tteeka. Tubagala nnyo, akuume.